Oluvannyuma lw'okumibwa kkaadi y'ekibiina kya NUP okukikwatira bendera mu kulonda kw'omwaka ogujja omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante alangiridde nga bagenda okuvuganya ku Nnamunigina. Kati apiiru ngireese mu balonzi ba Lubaga North Constituency. Era ngenda kwesimbawo nga Kasibante Moses njagala nga bwe ndi. Kyo kidida b'NUP kkaadi okugiwa sipiika w'olukiiko lwa KCCA Abeka Kawalya nga bino Kasibante ayibuulidde bannamawulire mu lukiiko lwatuzizza e Lubya n'akuba ebituli mbibuuzo ebyababuuziddwa ebyasinziddeko okusalawo okugabira abantu kkaadi. Ebibuuzo ebimu ebibuuzibwa byangu tebyasobola kkigwa ne bw'aba tabaddeemu mu National Unity Platform. Mazeemu ebbanga ki oli bw'agamba nti myezi mukaaga tiiki, myezi ena tiiki, wiiki ssatu tiiki, kakati olwo aba asinze bajja kugamba nti oli abaddemu omukaaga. Naye ekyo kirema yakazaalibwa okwogera oba akaddiye ennyo. National Unity Platform ogikoledde ekingo lyaga nti anze londa abanyambala ebimyufu, nyambala enkofiira, njiwoggana. Ekyo n'oweni alemu akisobola. Ategeeza nga bw'atavudde mu kibiina kya NUP era nga bakuwagira Kyagulanyi n'enteekateeka ze zonna. Nja kufaananako ng'omukristu ayinza okugenda muzikiti n'atagenda na sapuli, togamba ntakyali mu kereziya. Asobola okutuukayo nga sapuli ye ate eyagibba naye ayaawuge n'olowooza nti ono alina sapuli ye mu Katuli ky'omutuufu. Kati Kasibante ne Kawalya bagenda kuttunka n'emmisa ebyettaka betyo olivuna emisango kamya mu kulonda kw'omwaka ogujja. Bo bakansala basunsudde okwatibwa ekibiina kya NUP bendera e Makindye Ssaabagabo wamu n'abamiddwa kkaadi Bukedde ku Aiden College w'omubaka waabwe emana wa kigozi Ssempala Sajja lya Beene nga boogedde abakulu mu kibiina ebikankana olw'okumma omuntu waabwe kkaadi ne bagiwa David Sserukenya. Mwe mukke wansi gye tuli mumanye ani alina structures ezinawanguza NUP ani atalina. Tetugenda kukola na Sserukenya nga bwe boogera nno bamuwadde kkaadi. Tetugenda kukola na muntu gwe batuwadde gwe tumanyidde ddala nti tabadde naffe mu situago eno okumala emyaka gyetugimazeemu. Beewuunyiza okuba ntigozi abayingiza ekibiina kya NUP kyokka ne beewuunya okuba nga yasuuliddwa. Nga bakansalas 17 mu Ssempala kigozi yabasimbyewo wakati mbulumi obw'amaanyi ku musente ezize bakoze research kyoyo okutugamba kino nti bakola kibamukwasa kaani. Twewuunyiza ekintu ekinene bwe kiti nga kitaffe yatutwala mu NUP ate ye bamutemyeko omutwe ne batusuula wali, kitegeeza nti be yatwalayo tetukyalinayo lugendo. Sajja lya Beene yeewuunyiza nga bo aba DP Block obutatunula mu ndagaano gye bakola nga bayingira ekibiina kino. Batunnyonnyole ensonga ki mmatire oba nneme kubanga simatidde ekibiina nkikoleredde. Abo bonna bonebola banfiirako, tewali muntu gwe siteereddeko sente ku lawyers fees, wali muntu gwe siteereddeko sente ku nomination. Bakulembeddwamu Ssempala kigozi bawandiisa ekiwandiiko ne bakirola ku kibiina kya NUP basobole okufuna obwenkanya. Ko akakiiko k'ebyokulonda e Kalongo kagobye omuloza Kesemakula bw'abadde agenze okwewandiisa avuganya ku bassenti wa disitulikiti ku kkaadi NUP ne bamutegeeza nti kkaadi eno bagiwandiisizzaako dda omuntu omulala. Zakatabukidde ab'akakiiko akakolera Ani Namatovu bwe bamutegeezezza nti kkaadi bagiwandiisizzaako Kamadi Nnyombi Mukiibi ng'ekyewuunyisa ne zaake yazze n'ebiwandiiko okuva ku kitebe kya NUP e Kamwokya nga bimukakasa okwakwatira bendera ku bassenti wa disitulikiti e Kalongo. Wano zaakakubidde akwanaganya emirimu gya NUP e Kalongo Vincent Nsimbi azze ne banne okuli Richard Salitamale ne Martin Bukoda tabamutabukidde nga bagamba nti yawangulwa mu kusunsulwa n'akkiriza okubeera emabega wa Mukiibi kati beewuunya engeri gy'abadde abuusa amakyo. Chairperson yakubiriza ku olwo yaliwo nalebo Ssewungu omukulu oyo n'anofuna akalulu kamu mune yamuddirira n'afuna mukaaga eyaddako eyabawangula n'afuna abiri. Nakkiriza ebifaananyi tubirina buli kimu ng'akkiriza nti bampangudde era nja kudda mabega w'oli, kikuba ensonyi nga bamaze omuwangula obanga ne bwe twali mu electoral college teyasobola kumatizaayo muntu mulala omu waakiri afune bubiri asobola okuwangula district. Babuuze ffe abali wansi ku ground tubawe candidate omutuufu asobola otuwangulira. Nga baakola ebintu ebyo mu lukujjukujju ebitali bituufu ng'era katugenda kudda ku kitebe e Kampala.